Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nkwandiza leero ku Salam TV olutimbe olw'emirembe olutimbe gaggadde wano wetusomeseza abantu tubeera mu class wano ku programu yaffe obulamu nange omuweerezaawo Mariam. Olwaleero njagala kusaasirako mwenna abali ewaka ng'oli mulwadde oba nga wafiiriddwa, tusaba Allah akugumye mu ngeri endala yonna osuuke bulungi nammwe abafiiriddwa munoonye engeri gye mwekumakumamu ka Allah yatuwa era yajjawo ekiki ekyaba yagadde. Naye njagala kugamba olwaleero World AIDS Day, olunaku olw'akawuka ka mukenenya lwagwe muyita siriimu. World AIDS Day, International World AIDS Day. Olwaleero tukuza olunaku lwe twategeera nti mbw akawuka kano kali mu ffe era katta, era tulina engeri gye tusobola okukekengeramu oba netuba nga tetukakoze ekire tukasaasaanyiza bw'oba nga okafunye oba weejjanjabya otya ng'oba nga okafunye. Naye olwaleero nina omwana mulenzi gwekyazizza ndowooza mumanyi dokita wammwe. Ennaku zino alhamdulillah abazadde mwe bali kusomesa abaana, tulina abaana baffe tetukyafuna ab'ebweru kubeera nga bajja nga batujjanjaba, ate musomesezza abaana abasiraamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbabuuzaako mwenna abatulaba ku Salam TV. Nesaasirawo bonna abalwadde abalina obuzibu bonna bwe bayitamu nga tusaba Allah abeere nga abayisa mu mbeera eyo yonna yonna. Erinnya lyange bampita Nassa Zubair Sali nga ndi muyizi ku Islamic University in Uganda, Habib Medical School, era nga nsoma Bachelor of Medicine and Surgery. Okay. Uyo sajja nnyo wamwe uyo agenda tandika babaaga. Olwaleero twogera ku siriimu. Lwali lunaku bwe luti mu 1982 mu Uganda lwe yasooka okukakasa nti mu siriimu gyali oba HIV bakimalayo human virus. Then AIDS, acquired immune deficiency syndrome. Lwe basooka okutegeera nti mu Uganda mulimu siriimu. Abantu baali bafa naye nga balowooza mbu ddogo. Naye bwe tuti olwetuti olwaleero luno Iraq ye basooka okumanya nti mbu kituufu si Uganda mulimu siriimu, ng'abantu bangi bafudde nga balowooza mbu ddogo oba mayembe oba ki, naye siriimu lwakakasa nti mbu mu Uganda mulimu siriimu mu 1982. Bwe tuddawo saawa eno Uganda eyina akakadde kamu n'ekitundu emiliyoni eza Uganda abantu abalina akawuka ka siriimu. Sigamba nti mbu bafa naye balina akawuka ka siriimu. Tetuganye waliyo abafa naye ennaku zino abantu bamira eddagala era babeerawo nga balungi. Naye ojja kwesanga nti mbu obulwadde buno butambulira mu bikolwa eby'okwegatta. Obeera n'omuntu weeyo gye tutabeera abantu ne bafuna siriimu. Oba abamu babufunira mu bubenje, mu musaayi, ku sharinga, oba n'obufuna nga teweeyagalidde. Tulina abantu abakwatibwa ne bakakibwa omukwano era nabo bafuna siriimu mu ngeri eyo. Oba waliwo percentage emu mu 1990 awo siriimu we yakyakira ennyo mu Uganda, ate namba zaali high naye nezimala nezidda wansi. Twali tulina 10% ng'abantu abafuna siriimu babeera babebi, naye nga babebi bano bajja kuba maama baabwe. Mother kiyita mother to child transmission yatuukako ne ku 26. Naye gavumenti yakola campaign netandika okuwanga abakyala bano eddagala. Era omukyala ali eyo bw'oba ng'owulira nga weekebezza naddala gwe ali olubuto saawa eno nga tonnagenda mu ddwaliro, genda bakkebere. Banaakusanga ng'olina akawuka ka siriimu, baliwo eddagala lye bajja okuwa okuziyiza omwana wo okufuna akawuka ka siriimu. Mulekerawo okuzaala abaana nga balina akawuka ka siriimu. Olwaleero dokita gwenkyaziza tugenda kwogera ku siriimu nga bwe tujjaguza olunaku olwaleero olwa World International AIDS Day. Dokita, tubuulire siriimu kye ki? Nakabaka gwanda kenkuwadde. Siriimu avuddewa? Siriimu alumya ate Uganda? Siriimu alumya ate abantu mu Uganda? Nyenza nnyo Hajat Mariam. Okusookera ddala okwongereza ku luno olunaku lwasooka okutongozebwa mu mwaka ga 1988. Naye buli mwaka tubaddeko ebintu bye tubadde nga tukola. Era omwaka guno kyetusinza okutunuulira nti twagala omwenkanonkano in services zetuwa abantu. Nti wewetegereza nti wano mu kibuga waliwo ebintu abali mu kibuga bye bafuna nga bali mu kyalo tebabifuna. Ng'eddagala, tests ez'enjawulo n'ebintu ebirala.
so omwaka guno tutunulidde nnyo okwenkanankanya in services then n'ekirala nti twagala tumalewo AIDS yennyini nnyini kuba AIDS omuntu aba atandise okufuna obubonero obwa siriimu so omwaka guno eyo tageti yaffe tuteekewo omwenkanonkano mu services tulekerawo okufuna abantu abagenda mu stage ya AIDS then n'okwewala zino pandemics nga Simba wakati tunnyonnyole HIV enjawulo ya HIV ne AIDS. Yes, HIV kigwayo human immune virus ngera kitegeeza kekawuka kennyini akalwaza siriimu. Thank you. Then AIDS it is acquired immunodeficiency syndrome. Omuntu ono kasita amala okufuna akawuka atandika immunity ye ng'ekendedde abasirikale b'omubiri nga batandise okukendeera atandika okufuna endwadde ez'enjawulo kuba abasirikale baba bakendedde. So kati watandika okufuna endwadde ez'enjawulo afunye TB, afunye meningitis, afunye cancer, ekiddukano ebintu ng'ebyo awo tutandika okugaa nti ono alina AIDS. Naye ng'omuntu asobola okubeerawo ng'ali HIV positive naye nga tannaba kufuna AIDS. Okay, thank you so much. Abatuulizi abalungi ndowooza mukitegedde. Oli ayinza okubeera nga alina siriimu n'ogamba mwana atiba. Naye kumbe alina HIV naye tannafuna ki biri ebirimu bikisipi biki tannabifunako. Continuing nga doctor. Kati wano mu Uganda otwogerera wano nga bw'obadde otegeezezza nti ssaawa zino tulina abantu 1.5 abalina akawuka nga mu 2010 twalina abantu 1,200,000. So kati tulaba nti beeyongeddeko okusinziira ku bintu ebize bituuseewo nga covid ono nti abantu kati babadde abaana tebakyasoma so abantu abasinga beeyongedde okufuna akawuka kano olwo n'ebintu ebirala then n'ekirala ekireese abantu okweyongera nti gavumenti egezezzaako nnyo okubanga bongera okutesitinga abantu tuli emabega twabeerangawo abantu nga balwadde naye nga tebabamanyi tebabatesitinze naye kati engeri gye bongedde okutesitinga tweyongedde okuzuula abantu abalina akawuka kano akamukenenya. Webale nnyo webalire ddala juzi wano tubadde mu covid era naye tulina obulagajavu bwe tubulabyemuko ku bantu baffe naddala abavubuka. Statistics zenina zesigenda kwatanguza ngeza Ministry of Health eya Uganda kiraga nti mbu abavubuka bayina obulagajavu bataddemu oli akugamba wakiri nfuna siriimu nga sifunye lututo kati weesanga nga abantu bano bagenda lwakuba ebyenfuna bigenze bisebengereramu ne weesanga mbu bano abaana baffe oba abavubuka banoonyeza ebyenfuna ate gye babinoonyereza eyo gye bafunye eki obulwadde. Simanyi ministry mulanga kigwegenda okubira abantu baffe abantu bayiga okwekuuma baali batugamba juzi mwali musekerera ababaka ba parliament bwe bakozesa obupiira bungi wakiri boka babukozese naye nga tebalwadde. So Dr. bw'otunuuliramuko amalwaliro gaffe ga Uganda gajjanjabye siriimu okumala bulungi. Actually bw'otunuulira Uganda y'emu mu nsi yonna ezeeyongedde okuimprovinga n'okukendeeza ku lwadde luno bwa mukenenya nga ssaawa zino bw'ogenda mu ddwaliro ekisookera ddala eddagala lya bwereere okutesitinga kwa bwereere buli kimu ekikwatagana ku siriimu kya bwereere so tebasaba ssente lwakuba nti kale bw'ogendako mu setting ng'ey'ekyalo mu byalo ebimu ojja kusanga services zino tezinaba kutuukayo kyova olaba nga tubadde tutunuulira nnyo omwaka guno nti twagala kuteekawo okwenkanankana mu services tojja kutusanga omulwadde mu kyalo naye nga tebanaba kumupimako CD4 count yenkanawa twanaba kumupimako viral load yenkanawa naye nga teno mu kibuga abantu babe babifuna. So kati gavumenti egezezzaako okuba nga tukendeeza akawuka kano naye n'okusingira ddala kino ekintu kidda eri ffeffe nnyini okulwanyisa akawuka kano. Gavumenti ne bwana yatuwa eddagala ne natuwa kondomu netubuulira buli kimu kye tulina okukola naye nga ffe nga kinoomu tetwefuddeeko tuba tetusobola kugenda kukendeeza akawuka kano. N'ekirala ekyenkubiriza abantu bannaffe nga tujaguza olunaku luno abaana abafumbirwa naddala abavubuka tonnafumbirwa onoonya ki okwegadanga nga tonnaba kufumbirwa ate naawe agenda okufumbirwa genda weekebeze. Abakulembeze b'eddiini basheeyi abali eyo bashe kati ba reverand ba bishopu tofumbiza abaana nga tebakuwadde results ate nga si zimu
bakuweza myezi nga 6 emabega tugezeeko okukatinga rate ya infection eno. Ate naawe bw'obanga okizudde mbu olina akawuka ka siriimu genda omira eddagala kubanga tulabye bangi longest abamu bakugamba tulina ba activists bangi akugambye actually nina omukyala gwendi very proud of bamuyita Sharifa. She's an HIV activist. Agambye ye bamuzaala ina akawuka ka siriimu. Right now she's around 28 years and she's proudly an activist. Yata akugamba nze mmira eddagala lyange n'entambula. Recently bakamaliriza balina pageant zaabwe encouraging abaana okumira eddagala bagiyita Miss and Mr Positive. Kati gwali eyewaka nga bakebera ne bakusanga alina akawuka ka siriimu genda omira eddagala. Genda omira eddagala ate nammwe abali eyewaka neighbor wo oba sister wo oba brother wo oba omuntu yenna bw'abanga alina akawuka ka siriimu mulekeraawo okusosola abantu kye tuyita stigma. Mulekeraawo okusosola abantu. Waliwo campaign abantu actually waliwo activist omu yavuddeyo n'agamba babaleke bayingire amagye. Simanyi oba gavumenti enekkiriza ekintu ekyo naye baleke bayingire amagye. Dokita, nga tuli ku leero omuntu alina siriimu oba alina akawuka ka siriimu, kale akawuka ka siriimu tujja gamba siriimu, kiki kyalina okukola okubeera omulamu obulungi? Ekisookera ddala oba omaze okutesitinga n'ofuna kano akawuka ka siriimu nga otesitize nga bakutesitize ng'oli positive, ekisookerako ddala kubanga tusooka ne tubayisa mu guidance ne tubabuulirira emigaso gy'okumira eddagala na buli kimu. Naye omuntu nga ekyalina okusooka okukola alina okumakinga sure nti eddagala lino lye bamuwadde alimirira mu budde, ensonga esinga okubeera enkulu. Eddagala lino kasita olimirira mu budde kikuyambako abasirikale b'okusigala nga bakyali b'amaanyi era tolwalalwala birwadde birala era obeerawo n'obeera ng'omuntu omulala. Naye ekyokubiri bakubiriza okuba nga balya bulungi, balanced diet. Balanced diet tekitegeeza kulya nnyama oba nkoko naye osobola okufunayo ku greens, n'olya ku fruits, n'olya ku bintu eby'enjawulo such that diet eyo erimu ebintu bingi eby'omugaso eri omubiri gwo. Oba ng'olya bulungi n'omubiri gwo guno gufuna amaanyi, so kati oba tusobola kufuna birwadde ebirala. Then bakubiriza nti omuntu aba alwadde, waliwo abamu abalwala ate ne basalawo basiiga abalala. Ekinakuwaza ennyo n'agamba nti obeera busungu kibeera kyekyo nebaguba mutima mubi kubanga kwekyawa n'atuuka n'akugamba nze akawuka nakajjawa nange nakajja ku muntu. So kati n'atuuka ekiseera n'atandika naye okusaasaanya. Naye obulabe obukirimu nti omuntu ono kasita atandika okusaasaanya ate ebiseera ebisinga yasinga okukosebwa mu mbeera ki nti kasita otandika okusaasaanya gy'ogenda ate okufunayo siriimu ekika ekirala. Ojja kulowooza nti ogenze kusiiga ate naye bakusiiga ekika ekirala ekya siriimu. Ate ng'oli akusiiza oluusi ng'ekika kye kyamaanyi okusinga ku kino ekikyo. So kati wayitawo bbanga ttono nnyo n'oba bubi nnyo era abasinga mu ddwaliro bagenda okujja tebatera kuwona mu mbeera ng'eyo kubanga yasalawo n'alagajjalira eddagala tamira n'atandika ate okutambula ng'agenda ayagala kusiiga abantu balala eyo gye yafuna obulwadde obwo obulala. Kati omuntu ng'oyo for example waliwo abatugamba mbuze nagenze ne bankebera CD4 yange. Okay, viral load actually it's viral load eri ku 0. Oyo omuntu aba awonye. Omuntu ayinza okuba nga tawonye. Actually viral load tuyinza ogitesitinga ng'ebala ku 0 naye ebyuma bino ebitesitinga birina namba ya virus ziraba. So kati kangeze oba obuwuka nga 5. So kati wetuteeka mu microscope tulaba nti obuwuka obwo kasita obanga omuntu alina obuwuka obukka wansi w'obwo yo mashini ejja kugamba nti eri 0 oba undetected. Naye ng'ate omuntu asigala alina akawuka kano naye ekyo kituyambako okulaga nti ono omuntu eddagala lirimukolera bulungi oba tekitegeeza nti awonye. Tunuulira mu kamera obagambe omuntu ali undetected abeera awonye oba nedda? Omuntu ali undetected aba tawonye. Akawuka bubeera mu mubiri naye ng'amashini batesobola kubulaba kitegeeza nti bukendedde butono wabula ng'era abeera akyali mulwadde. Wabula aba alina okuddayo mu basawo ne bamubuulira ekiddako kubanga abantu abamu tubakubiriza ne tubaga nti kati oyongereyo ko n'eddagala. Abamu tuyinza okuga nti kati oyinza okulindirizaamuko nga wiiki nga
kyakwetegereza soko nsonyiwa okuseka naye siriimu awona tuzze tulaba abantu nga gamba muze siriimu yawona siriimu awona siriimu nange mpulirako abamu naye kusinziira ku research siriimu tawona wabula asobola okubeera nga omukakkanya n'obeerawo ng'omuntu omulala naye toswaga nti nze nawonye siriimu medically sikiwulirangako medically siriimu tawona so omulabi waffe omulungi ali eyo bw'ogendanga mu ddwaliro ng'obadde omira eddagala lino eryaffe erya ARVs buli omu abeera stage gy'abeerako n'amira because waliwo abali ku stage esooka waliwo ey'okubiri ate ekirala banaye tova ku ddagala kubanga bw'onoova ku ddagala lino liba kusookeddeko ojja kudda ku ddala ate eryo lijja kuba likambwe ennyo okusinga lino liwasookeddeko so fuba nnyo osigale ku lino erisooka kubanga teri gwe twagaliza kubeera ne siriimu oba kiki fuba nnyo osigale ku lino erisooka kubanga bw'onoogira ojja bagiyita relapse ojja kurelapsinga ate bijja kubeera bibi nnyo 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 ojja kubeera nga ate oyinza n'okunafuwa kusingako kokko nga tugenda mu maaso dokita obadde okyatubuulira omuntu wa siriimu yeekuumya atya endya yo tubuulidde eddagala tusigale ku ddagala ate endya yo eri etya endya tubakubiriza okubanga bwe nagambye nti twagala omuntu ono afune kye bayita balance diet kikisinga okubeera ekikulu abasinga waliwo ebiyitayita ebitali bituufu nti bwe ndwala ku siriimu nenywa ku mwenge kiyambako akawuka kano obutakola ki omwenge gukanga akawuka ebintu ng'ebyo tebiba bituufu so kati omuntu ono aba yeetaaga okulya obulungi olidde ku ggi proteins ozifunye osobola okulya ku bibala osobola okulya ku kasooli ebintu ebyo byonna byonna naye nga omakinga sure olya bulungi era ng'olya ebintu ebyenjawulo n'obeerawo ng'olya bulungi ekisinga okubeera ekikulu. Okay. Yes. So balance that's good. Ekirala omuntu ono ye tulina cases of kye bayita discordance. Yeah. Especially in wesanga abantu abamu ne wesanga ng'omwami mukyala ayina omwami talina omwami ayina omukyala talina abantu abo mubahandolinga mutya medically. Abantu abo kye tusookera ddala okukola nti tusooka ne tubakansolinga kasita tumala okubakansolinga ne tubategeeza biki bye bayinza okukola okubeera nga beekuuma. Waliwo eddagala lye tuwa omuntu oyo atanaba kufuna kawuka waliwo eddagala lye tumuwa n'asobola okubeera nga yeetangira nga tasobola kafuna ku munne then noono omulwadde ennyini tweyongera okumukubiriza okuba nga amira eddagala talivaako kwajja akoma okulimira n'obuuka gye bukoma okukola ki okukendeera era n'emikisa egy'okusiiga munne giba gikendeera. Abantu bano baba basobola okuzaala omwana nga mulamu bulungi baba bazaala bulungi nnyo tebalina buzibu. Ate maama ayina tulina programs za gavumenti zetumanyi nga maama ayina akawuka aba asobola okuzaala nsobola okukyakisa esinga anywhere oba specifically waliwo amalwaliro agakyandolinga. Actually emabegako awo tubadde ne cases nga ng'oggyeko okubanga akawuka kano abantu bakafuna mu kwegatta n'omuntu akalina ekibadde nga abantu abasinga okukafuna ng'oggyeko abo be baana nga bakajja ku maama be babadde abookubiri so kati ekisookera ddala waliwo kye bayita option B+ eringanga option B+ wetutesitinga maama ne tumusanga nti alina akawuka kye tusookera ddala okukola atandikirawo okumira eddagala nga tetunaba na kupima CD4 count oba viral load ng'ali lubuto naye eddagala lino tuba tulina eddagala lyetumuteekako nga terigenda kukosa mwana tobola omukazi yenna alina ali olubuto tusooka ne tumutesitinga ku HIV kuba waliwo eddagala lya HIV erimu nga likosa omwana so kati ono omukyala kasita tumutesitinga ng'ali positive atandikirawo okumira eddagala so kati bw'agenda amira eddagala lino ng'alimira bulungi omwana tafuna buzibu bwonna paka mu kuzaalibwa then ne bw'amala okuzaala maama tumuyigiriza engeri y'okuyonsaamu azaaliddewa anyway kati awo wonna ng'ajja ku antenatal tuba tumukansolinga nga tumugamba ojja kukoma omulundi we guti nga bwe tumumonitoringa bwe tupima viral load bwe tupima ebintu ebirala bwe tumukeberako so kati bw'atuuka okuzaala tumakinga sure ati azaalidde mu ddwaliro kuba bw'ozaalira mu ddwaliro engeri gye tuba tuzaalisaamu omwana ono tumakinga sure nti tagenda kufuna kawuka kyo tagenda kufuna ku baana abazaalisa ku byalo kyova omukyala aba alina okujja mu ddwaliro era azaalire mu ddwaliro
Tira ne waba amaze okuzaala wano kisookera ddala waliwo omwana eddagala lyetumuteekako naye ng'alimalako emyezi 6 ebeera nga sirap tugimuwa then ne maama ntumuyigiriza engeri y'okuyonsaamu kati bamaama abamu wabanga alinamuko kasente tusobola omufunira ku formula zino endala n'atayonserezaako ddala naye ng'afunye naye kati nga omanyi Uganda yaffe abantu abasinga embeera si nnungi so kati tumuyigiriza engeri y'okuyonsaamu n'engeri nti oba olina ebbwa ku bbeere sooka olineko okuyonsa toyonsa mwana naye obanga amabeere go tegaliiko mabwa tegalina infection yonna then abasobola ogenda maaso n'okola ki noyonsa omwana ono naye tulina ebbanga lyetukomako okuyonsa tetuyonsa mpaka ku myaka ng'ebiri ng'embeera eya bulijjo ku mukyalo ono alina akawuka tuyinza omugamba ayonse mpaka ku myezi 6. Amabeere go ekitegeeza ng'oggyeko kubanga omukyala ayinza okuba nga alina amabwa naye amabeere gano bw'aba talina amabeere gali safe for the baby. Amabeere gabeera safe naye omukyala ono alina okuba nga amira eddagala kubanga wabanga tamira ddagala still tujja kwesanga nga obuwuka buno buvudde mu musaayi nga bugenze ne mu mabeere omwana asobola okufuna ate n'omwana ono engeri gyabeera nga bakyali bato system yaabwe ey'ebyenda ebeera nnafu so kati ayinza okufunamu amabwa ate nga ne maama aditamira ddagala agenda okumaliriza ng'afunye akawuka kano naye wabanga maama eddagala limira bulungi nga talina amabwa ku mabeere twaba emikisa giba mitono nnyo kusiiga omwana. Webale nnyo webalire ddala dokita. Kati omwana ono watya ngo already we bamuzaalidde ensobi ebaddewo n'afuna tuzze tulaba abaana naddala abali ku masomero omwana nga muto ensobi yakolebwa n'azaalibwa ngayira advice ki gy'owa omuzadde ng'omwana we ali mu mbeera kubanga abaana bano babonaabona basegulu kale basosolebwa ku masomero naddala nga kitandikira ku bametroni baffe mu bisulo n'abasomesa bennyini balabanga ekivve kiki abo abaana mubayisaamu batya kuba kansolinga kumakinga sure bateredde bulungi psychologically. Yes, so okusookera ddala nsooka okuvumirira abantu abasosola abantu abalina akawuka okubeera n'akawuka tekitegeeza nti omuntu afudde nti omuntu tulina okumwewala si bwe kityo bwe kitegeeza wabula tulina okubasapootinga netubeera nga tubayambako kyensookera ddala okukubiriza abantu bwe tusanga omwana ono ng'afunye akawuka ng'akyali muto kyetusookera ddala tusooka kukubiriza maama amakinge sure nti omwana ono amira eddagala mu budde paka omwana ono bwatuuka ekiseera ng'atandise okutegeera bulungi era naye bamunnyonnyola ne bamugamba nti kino ne kino kyatuukawo naye okubeera omulamu olina okukola ki okumira eddagala lyo mu budde. Kati abaana abamu oba agenda mu kisulo maama oba olina okutwala obuvunaanyizibwa n'otukako omwana ono gy'asomera n'oconnectinga ku basawo ab'essomero n'obannyonnyolamu ku mbeera era n'eddagala omwana alina kulifuna awo so olina okuba nga okyekingako n'ojja n'okebera omwana eddagala alimira oba talimira era n'omunnyonnyola omugaso oguli muki mu kumira eddagala naye nga wano okusookera ddala maama yennyini yasooka okuba nga amonitaringa omwana ono okumira eddagala. Weekuume ng'oli mulamu wano ku Bulamu ku Salam TV. Lwaleero World AIDS Day era tuli mu kwogera twekuumye tutya nga tuli balamu gwe afunye obulwadde nga tokigenderedde weekuumye otya ng'oli mulamu ate ng'oli mugaso eri eggwanga lyo Uganda n'ensi yonna okutwaliza wamu. Kangendeko mu bulango bwa bakama bange tovaawo tukyayogera ku bikwatagana n'akawuka ka siriimu sigalawo.